mukimanyi Katonda mugagga maama nnyabo ono tabimanyi tokimanyi Katonda mugagga oba oyagala nkunyonyola obugagga bwe nebe nkunyonyola obuli e Uganda bwokka obuli wala nesibukwatako ojja kuva okukkiriza nti wali amusinga bugagga. Katonda alina nnyini Lake Victoria, abantu mwe bavuba ebyennyanja ne babitunda ku bwerere nga tebamuddiza yadde $5 ate n'enkya ne baddayo ne banona. Ekitongole kyonna kyowulya kye bayita National Water wangi sente zonna zekifuna tekirina gye kisuubula, kitunda mazzi Katonda ge yatonda. Singa ali babagamba nti tuzigabanire wakati, maama nnyabo, singa tewali banka ezirina. National Water etunda mazzi, nga bino bina ebitongole byowulira manyanga ebikola amazzi. Otera okulya ebitongole nga bigamba ffe tuli ba Lwenzoli tukola amazzi, n'obabuuza mugakola muki? Amazzi bagakola muki? Bagenda tuse n'amazzi bagenda biva abatunda amazzi ga Mukama. Otegera kyegamba Katonda, God is rich to that extent that some people are even depending on him to survive. Wangi mugaggo komeeyo minerals eziri mutakati zimanyirwa muwendo zonna zize azituweera bwereere. Golodi, diamond, machule, amanga gwe gatunda ne gagaggawala. Lwakubanga amanga gwe tegafunangayo agalabula n'agabuulira enjiri n'amazima nti naye mwali baddemu amagezi ku resources ze muyiikula ze musima nga bwe mutunda mwaliddizaako Mukama ekimu eky'ekkumi ne tuzimba amakanisa ge ne gatereera kubanga ebintu bye muyiikula ne mutunda. Bitagayo mu member of parliament omu ng'alina amagezi ayanjula ekiteeso mu parliament. God is rich to that extent.